Mwanyinaze agenda balondobamu. Weewaawo. Agende nabo abagabule mufune ekijjulo ekisooka ye mukulu wano mwe muzze. Mukulu tweyanze. Ekirombe ky'essanyu tujja nakyo wano era twazze nakyo. Otyo? Olaba tukaabira mu sister olwo ate father asonyiwa ebibi. Mugatte ez'amaanyi nga twaniriza omwana w'omukulu. Ategeeza eno. Gwe ku Bukedde TV oli ku Saturday edition era nawe atambula osobola okugenda ku YouTube n'oteekamu Bukedde TV no live streaming ate n'obeera ng'otufuna bulungi. Bano nno nga bamaze okulya. Omugole yakomyewo n'akyusa n'ayambala Gomez Air Red ng'erimu white ng'erimu theme colors zennyini nnyini. Mbagamba nnyo nti no toyawukana na kintu kyo ky'otandise nakyo. W'obeera okoze deco ng'eriko red erimu pink oba nebeeramu green kyona kyoba olonze. Njagala ate n'engoye ezo ziblendinge kubanga saagala obeere off, you know, kubanga munaye wootabika colors ennyingi ate ekintu tekinyuma kuba jjukira buli kala erina kyetegeeza ate buli mugole agenda okuteekawo kala eyo ng'alina ki kyategeeza, alina signal gy'ateeka eri sweetheart we. N'olwekyo ye Ruth yakikoledde ddala n'ayambala white eraga nti omukwano gwabwe guli pure, n'ayambala red ng'eraga nti nno munaye love yaabwe tosobola kugimenyawo ne wobeera obasaze, kwegamba n'atagenda off ku theme colors. Olaba dadi atawuba yenna gw'olaba omanya uwako n'eri eyo wasibuka essanyu ne liryoka sasa. Eno eno gy'okubyera omugongo. Seeyo seeyo owa eno eyo era kyuka gy'okubya omugongo era gy'oba owuuba eri eri. Nga bw'omanyi ennyongeza nti abakyala baagala nnyo ennyongeza. Bano wuubirako wano abakyala bano beeri nabo wano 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 bawuubireko na wano we wano awo konnako abakyala. Omukyala omume ekirala n'omuwa ennyongeza. Olaba Katonda amuwa kisige n'akikalakata n'ayisayo ekkalaamu kibayita mukyala. Mu nteekateeka eyo kyukako mpolampola n'eri owuubeyo. Era atuyambye taata. Omanyi taata naye mbuuza omusajja omwagala oyo yatukuŋŋaanyiza. Mukuwe engalo nga bamudigida situla ekyuma. Bulijjo ako omulamu Ruth yakayiiya bannange. Mulire engalo eno. Awo musobola okukolokoka ne mumulumba. Mumusaleko mulage kye mulinawo. Mumusaleko. Buli alina ky'alina amusaleko. Mumusaleko nga mumusobola wadde olakkirizibwa. Kyokka kiigo. tulabe. Otyo? Sesa tulabe. Kale Kigozi kumauma. Tyokufuna alinga Lucy kyosi kyangu. Kale mwanyinaze alina okwogera kwata akangwe ebigambo byaffe obyogere. Oh. Naye mukulu wano obulimba bwe bujjira ku mikolo. Butya. Oli yazze ne munne tebabimaliriza nga amulimba tujja kukola ng'ogwo naye ng'alimba. Kakati munaye mukwano mwanyinaze antume alina obugamba bwantumye butono nnyo bukuwe nsaba obusiime anambye mugambe nti wakuguka mu busawo. Mwanyinaze bulijjo omanyi okuyimba. Ate obone thermometer gy'okozesa ya kizungu nnyo tesangika. Otabula bulungi eddagala n'eddoozi gy'okuba ematiza. Mu kuzaalisa oli wala abo baleka ekyenja bayeeka. Abantu Kigozi bwe yeemoola. Engalo ez'amaanyi bonna. Ye taata. Kyenva nsiima thermometer y'Ekiganda. Ye taata. Anti thermometer y'Ekiganda kibeera kiwero. Mukwano weebale kunyuma. Mukwano oyaka otuna bulungi baby. Wadde oli musawo naye oli baby. Mwanyinaze Medi angambye bw'ati nti mukwano akalabo ko kaakana kakutonedde okufume weebale nnyo ne by'omukolera enkumu agambye omutima gusiima abamulimirira eyo bangi ng'omwagalako nsimbi mbere omukuule bukuuzi ekyo baswadde bawulidde tutuuse. Owaayi. Kagabe mayengo nga mangi akimanyi tegajja kubayinza. Amiina. Abimbuuza. Mwanyinaze. Ne Ssebatta waali. Era ajja. Mwanyinaze bala mwe temuyimbye. Ruth Nakyanzi ye musawo. Wulira engalo za musawo. Ye mukulu. Ruth Nakyanzi musawo. Ye taata. Azaalibwa mukulu wange wano. Ye taata. Kitammwe omulungi ddala. Ye taata. Nga ye mwami Mukooza Balamu. Ye taata. Kasenero. Wulira engalo za ddadi. Era nga wamutuuze wano ku Najjeera. Ye taata. Bw'atyo nga n'aba muzzukulu wa Jonathan Kasenero. Olwo n'agalamidde ku kyalo kino Najjeera. N'ava mu ssiga lya Lwegaba e Kabonera mu Buddu. Omwana oyo yeddira nte akabbiro ŋŋaali. Wulira engalo z'ente. Mu nteekateeka eno abazzukulu wa jjajjaffe Katongole Mugatta e Mulema mu Buddu. Ye taata. Nga muddamu nti ya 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 ow'ente talya ntula, ow'ente tafumba munamuggyawo, ow'ente bamutwalako out naddala ku fish kubanga ku beach nalya ku fish kubanga agimalawo. Owulidde ganaafa. Oyo nno gw'olaba Ye taata. alina maama eyamuleeta ku nsi kuno. Ye mukulu. Kanywa bikaawa, Ye taata. kanywa birezi. Ye mukulu. Aye maama waffe omulungi gw'okyala Specioza olwo nno nga waŋŋonge akabbiro kanene. Wulira engalo z'eŋŋonge ez'amaanyi eno. Otyo owulira engalo. Kyokka ganaafa bannange. Kale bw'ati amuleeta okumutuuza. Bona ne bukiri kityawo. Kale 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 ganaafa amuleeta leero otuuze ekyebbeeyi. Kale Kigozi tuuze ekyebbeeyi. Ekyo kigo. Katuwummulemu katono ate oluvannyuma tukomewo. No, no, no.